ensonga yandaga muntu ekute wansine wagulumu gwanga ngera banna people power batandise enteekateeka eyokwokesamba na Uganda endaga muntu enteekateeka eno etandikidde mu Lubaga South ngera omeddwamu omutwe omukyala Nasolo Eugenia agenda okwesimbawo kuba MP mu Lubaga South tuli wanene ndeba kubukadde era omuweereza wa Damba Eric olunaku lwa leero tuze waneno nga tuze mu nteekateeka eno ey'omukyala Eugenia Nasolo gye yatandise eyokwokesezaamu abantu ndagamuntu zaabwe basobole okubeera ne duplicate kubanga gye buvuddeko tubadde nga tuwulira ng'abantu bagamba nti ndagamuntu zaabwe zikwatibwa abakulu abali mu bitongole ebikuuma ddembe ne bazimenya ate nga bagenda zeetaaga mu mwaka 2021 nga bagenda okulonda so ensonga eno bana people power bakirwanyisiza era abaleese ebyuma ebyokyesaamu ndagamuntu ng'era bannayuganda batandise okwokesaamu ndagamuntu abantu baaneno basabye omukyalo ono tenti kuba ebintu byali bibadde nga bikubwa enkuba n'omusana era tenti eno wetwogerere essaawa zineeno ereeteddwa ng'era etandise okusimbibwa essaawa zineeno katufune ku bantu ababadde obatuwulire ki kye bawulira ku nteekateeka eno ez'omu kitundu kyabwe ng'ewomeddwamu omuntu omukyala Eugenia Nasolo era kuweerere basaba n'abanyabo tukongoza okufuna fotokopi onako olwalero okufuna leero mu Lubaga South Constituency nga president Robert Kyagulanyi Ssentamu yakitutegeeza tukwebeereremu kati ffe twagadde tubeeremu bannalubaga South Constituency buli muntu abeene fotokopi yandagamuntu era maama Jiwaniko balage nti oligiro yiino ne duplicate yiino buli muntu olina okubeera ng'olina duplicate ng'olina origino kiwagiddwa ombaka Eugenia Nasolo banalubaga fenna biyabiri mukumu buli mawega president bebweni Robert Kyagulanyi Ssentamu nze Nasolo Eugenia omubaka wa Lubaga South 2021 ekisookera ddala njagala kutuusa okulamusa kwange eri bannalubaga South ate nga kuvudde wa pulezidenti omu bwati 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu okwekulamusa okuvudde eyo abaagala nnyo era abasaba mwebereremu essaawa eno tuli wano ku butaala webayita ku butaala mu ndeeba batamanyiyo tuli wano tuli mu kugezaako okulaba nga tulonkinga ekigambo kye bayita okwokesa mu ndagamuntu kubanga endagamuntu zaffe zibadde nga ziwambibwa nga zimenyebwa nga ziragajjalibwa nga oli agikusaba nti kandaba ekitambuliso kyo ye n'akikwata bubi n'essaawa eno nziguddewo kampeyini ey'okulaba nga bantu ba Lubaga South bonna miruka gyonna 8 tutaddeyo kampeyini ey'okulaba nga twokesezaamu bannalubaga South endagamuntu zaabwe ku bwereere wano bw'ogenda okujokesamu bakusaba 15 ezo ngambye nti 15 zigende zigulira abaana amata nze nkireese nga ekyokuwaayo eri bannalubaga South balabe omubaka waabwe engeri gy'abalowoozaako mu ngeri ez'enjawulo okuva kati okutuusa obwetaavu obwo bunaggwaawo okutuusa obwetaavu obwo bunaggwaawo tuliwo lubeerera kukola ekintu abantu kyebeetaaga abantu bangi nnyo bajje boozaamu mu pulogulaamu zaffe naye era bye bakola tebituukirira bye bakola tebibeerera nayeffe kyetusuubiza kyetutuukiriza tetukikola mu bujjuvu ebbanga teriisa ddene abantu bano nalaba obwetaavu bwabwe balina bizinensi yaabwe ey'okutunda ebikadde ebintu byabwe bino byokebwa omusana bikubwa enkuba omuntu n'agenda okukigula nga kiweddemu omutindo kati essaawa eno abantu baffe abawano ku bikadde tubagulidde tenti nga tulabye obwetaavu kubanga wadde omusana nabo bennyininyini ababitunda ku kukya enkuba ng'eno kati tuli mu biseera bya nkuba ng'ebintu byonna bitobwa omuntu najja okugula sofa set n'alemerera olw'okuba nti etonyolokoka kaakati zonna zigenda kuba nga nnungi era nga zisikiriza nga yakula enteekateeka zino fe tugenda eri bantu be tusuubira okutulonda mu 2021 kulaba obwetaavu bwabwe bwe tusoboddeko ne tubukolako okuva mu mitima gyaffe baba ttiimu Nasolo kubanga tubasakira gye lyabalamu nasaka ambyulensi nakisaka kuva jamaa bwe toliyimba omanyi
Tumwebaza, mukyala Nassolo tukwebaza, ebintu byonna by'okola,
wano kubutala omubaka aliko we yasinzira n'agamba nti ayagala obubaka bwa paalamenti n'asuubizaawo ebintu bye yasuubiza talina kye yatuukiriza kati bye yasuubiza ate omukyala byakola tumwebaza mwebalenyoweala era tukusaba ogende mu maaso naye bw'otuuka mu paalamenti nyabo Virginia Nassolo kino okiddamu bw'otuuka mu paalamenti tetukusindise kulyako tetukusindise genda kulya tukusindise genda kuweereza bantu bannamubaka baagala mubaka wa paalamenti agenda kubateeseza agenda kubaloopingira ng'abantu bakufunamu ekyo kyennyini kyebakola ki amannya agange nze Lusembo Musa nze kansala akiikirira abantu ba wano ndeebayookusatu essaawa zino eno tufunye omukulu era omukulu ono ye mukulu ye kyamaani w'abantu abatunda ebikadde wano eno ku luguudo lw'oku butaala era essaawa zino eno twagala twogereko naye atubuulire awulira atya ku nteekateeka eno ey'omukyala Virginia Nassolo so amannya go amannya katende wakulira kyamaani wandi ba second hand dealers akulembera abakozi abagula ebikadde oba abatunda ebikadde olwaleero tubadde basanyufu nnyo olw'omukyala ayagala okwesimbawoko okuba MP wa Lubaga South okutuukiriza kye yatusuubiza yatutuukirira oba twamutuukirira tumbulira obuzibu bwaffe olw'enkuba tutataaganye nnyo kubanga etusumbuwa n'atusuubiza tenti era olwaleero tubadde tuliawo nga gituleetedde n'abanga atuwonyeze enkuba awonyeze emmali yaffe okwonooneka kubanga olaba n'ebibaawo nga bw'obiraba tubadde tuteekawo kumpi buli myezi mukaaga naye nga by'oteekawo enkuba byokola ki byevunza so kati atuwadde omukisa ogw'okukola nga tutereka obadde wakatereka olubaawo ne luvunda nga tolina okuddaabiriza bakasitoma ne bajoboleesa omufaliso yandiyagadde ogugula n'asanga gutobye naye atuleetedde tenti mu bunene bwayo natugaa tubika ebintu byaffe ne bakasitoma ababigula bagenda bisanga nga biyonjo so tuli basanyufu nnyo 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 ffe bannandeeba naddala wano ku butaala tuli basanyufu nnyo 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 era tumwebaza bwebaza n'okukubiriza abantu ti mu kiseera kino ng'omubaka bwe yatugamba omu nti buli muntu yeebeereremu tusaba abantu beebeereremu naye tumubeereremu kubanga twagala abantu ababyenkulaakulana atuuka awantu ne mugamba ekizibu kyammwe n'akisolovinga tulowoozaamu kambe ng'akubuuza omukyala ng'ono waakuweera ekintu ng'ekyo ate nagenda mu paalamenti lowoozaamu bw'anaatuuka mu paalamenti zimbadde sinalabako munnabyabufuzi yenna agamba nti ngenda bakolera kintu n'akikola kubanga bangi be twawa obululu ne bagenda nayo basituuse kunyuka nga tebatuukiriza bye bakola ki naye ono kyali kigambo ekirowooza nti ajja kubanga abazzi babyogera tubadde tuyawo olwaleero nga kikoze ki akituukiriza so tuli basanyufu nnyo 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 era singa tebadde poliisi etutataaganyizaamu abantu bwedda batyabula mazina esebo Chairman, tenti eno ereeteddwa wano eno egenda kuyamba etya omulimu gwammwe ebbeeyi y'ebikadde ate temugyongeze bwongeza tetugenda kwongeza bbeeyi wabula kyegenda tuyambako nti etwongedde ku buyonjo genda tuwongera ku buyonjo n'ababadde batugulako nga balinamu kakompulayini kubanga obadde osanga omuntu najjanga ddala ekintu akyagala era n'akigula naye nga kirina kyekibulamu so kati kitwongedde ku buyonjo ffe bennyini bannannyini mulimu ne bakasitoma baffe tewaliwo mbeera yonna egenda kwongeza wabula nti atwongedde ku buyonjo tugenda kuba bayonjo n'okutunda ebintu nga biri mu mbeera buli muntu mwe yalikiguliddwa tulabyeko wano omukyala Nassolo Virginia alontinze puroguramu y'okwokesaamu ndagamuntu enteekateeka eyo bayambye etya nga mmwe bannandeeba era mpozi nga bwe nnakugambye nti omukyala ono alimu byonna alimu ekitone bw'oba oli munnayuganda bannayuganda bangi tuli careless kati bwe mufuna omuntu ajja n'agamba nti buli muntu aleeta endagamuntu ye bagimwokeremu batambule ne photocopy ng'oli gino giterese ate teriyo kiyamba ng'ekyo kubanga bw'obadde osanga abavubuka awo abazikuba buli ndagamuntu okwokyeramu bakugyako 15 kati lowooza ku muntu agambye leeta bakwokyeremu bwerere photocopy zonna zeyagala eyo na saving yo kati nze bwe mba ntunula ku lwange nga nzi chairman ndaba omuntu wabyankulaakulana ategeera abantu bazze okukulembera niki kye baagala akibakolere buli omwoyo ngero gaziya ensawo yo esebo nsaba we abantu abatulawo obubaka obusembayo basiibule mpozi mbadde nkubiriza kati kankijje wano wendi nkiteeke mu Lubaga South mbadde nsaba bannalubaga South
balabiri dalo mchalo ono mchalo ono nze mulabye mu mulamwa ate bwe mbadde njogera ko nabantu abawezi wezi ko tasokedde wano lubaga yunasa usajitalaze nga agenda akole ebyo ebiruma abantu kati mbadde nsaba bana lubaga sausi namba kubiriza tumulonde ndabanga jatugasa sebo sebo la kubatula baso abatula ba online kati kigenda kwata kubana Uganda bonna bana Uganda fenna ngo muntu byatuganti tweberereremu tweberereremu ngatulonda aba bana tugattako tweberereremu ngatulonda aba bagendo tukola ki otugattako kyenkubiriza bana Uganda na bana Lubaga South omchalo no tumulabira ddala amanya katende wakulira nzanya sebo esas neno katufune ko ne ku bantu abala batubulire kitye balowooza ku nteekateeka eno y'omubaka Eugene Nassolo Profesa Kibala chairman w'abalema mu Kironde zone Nkulu Sekibala esawa zineno abantu Lubaga South naddala wanene ndi bakubutaala omukyala Eugene Nassolo abatunda ebikadde abawadde tent kikyo esobola okwogera ku nteekateeka eno nze mwongera bwongezi nti mukama amwongere ayitewo olw'ensonga nti ebikolwa bye byanjawulo okusinziira ku bakulembeze ababaddewo wabula kyensaba ne mu Lubaga South State Council yandituyambye ku myalanga gino neerabira ku mukyala ng'ono byakola ng'abisuubiza nga bituukirira kubanga emyala amazzi gatutta nawe tunuulira olaba ekitundu kye tulimu n'emyala nga bw'ogiraba waliwo omunene guli na Lukolongo Channel bajogeddeko emirundi mingi nnyo naye ng'abantu bafa amazzi nawe bw'oba otuuseewo oyinza okukiraba n'olaba nga State Council yandibadde eyamba abantu n'esuubiza ekintu ng'ekikola esebo mukulu Sekibala olwaleero batongoza enteekateeka y'okwokesa mu ndagamuntu enteekateeka eno olaba ng'erina kyegendo bayamba mwe nga bannalubaga South oba tewali enteekateeka eyo nnungi nnyo olw'ensonga nti abantu abamu nga nange mwendi balagajjavu kunnanga muntu so bw'oyokesaamu n'osigaza fotokopi origino n'ogitereka ewaka kiba kijja tugasa nnyo era nze nkisanyukidde nnyo kubanga tasabye ssente abayise buyisi buli omu alina nanga muntu ayokesemu ku bwereere then origina agitereke fotokopi agisigaza era nze nkyagadde nnyo kuba kya bwereere mukulu Sekibala badde nsaba osibule ku balabe baffe obawe n'obubaka obusembayo wabula okukubira kwange nganze Yusuf Sekibala ku bikadde nsaba abakulembeze bonna n'abantu ab'omu bitundu mu Lubaga South balabe nnyo omukyalo ono okusinziira nga bw'ayimiridde n'ebikolwa bye mu kiseera ky'okulonda bamulabire ddala nzanya sebo esaa zineeno katutambule tunoonye ku bantu abalala nabo batubuulire ki kye balowooza ku nteekateeka eno ey'omubaka Eugene Nassolo sebo mbadde tutaba twagala kumanya amanya nze Matovu Sabit Sande mukulu Matovu olunaku lwaleero wano ku bikadde omukyala Nassolo Eugene awadde abantu ba waneno ten kiki osobola okwogera ku nteekateeka eyo kyengenda okusooka kwe kwebaza mukama Katonda nti abantu be Lubaga South twajjukiddwa oluvannyuma lw'emyaka gyonna egiweddeko tubaire tufunanga muntu mu Lubaga South aleeta n'addiza ku bantu mu myaka nze okusinziira we nkulidde mbadde sirabanga mbaka wa paalamenti adda mu bantu n'abaddiza naye ono tannafuuka mbaka wa paalamenti atwetedde tenti naddala nga tutunda ebintu byaffe ebikadde ebisobola abantu obbigula kubanga ekintu ekikadde nga bw'okimanyi ekigulwa kigulwa abavubuka bato omuvubuka omuto yagenda nga yakafuna emitwalo gy'abiri agimenye mu kabokisi ng'ayagalako ekitanda ayagalako omufaliso ayagalako piro ayagalako bulangiti najja wano mbikadde okusobola okufuna akantu ka katono yeezimba abeere mu nju kati bwajja mbikadde wano nga bitobye adda n'anyigirizibwa nga bw'obimanyi tubeera n'obudde mwana n'okatojja kasuza ku buliri bubisi naye bwobanga obiguze ng'oguze wanene akafaliso ku mitwalo mukaaga n'ogula kabulangiti otandikirawo bulamu ensonga waliwo ensonga y'okukesa mu ndagamuntu era etandikiddwa omukyalo ono ensonga eno y'ogyogerako kisebo ensonga y'okwekesaamu ennangamuntu ekyo nkiwagira ddala abavubuka abadde akolera 15 endagamuntu ate gikwata bagimenye agenda kulyako ekyemisana baliyako nina okulyako nina okukolaki naabulwa obudde obugenda okwokesaamu eki endagamuntu kaakano omukyala waba atuyambye ku 15 ŋŋenda zisigaza ŋŋende banjokesezeemu endagamuntu emmeka poliisi bwensanga ekiro
eyagala ojimenyamu endaga muntu mpayo photocopy kitegeeza mba nina photocopy eziwera era omubaka mwebaza nti kunze era nze mmaze okwokesaamu photocopy zange ne nzitereka mu nsawo kiyambeko nti poliisi weba enzoganya nga bwetuzoganya tuli mu bino nekwata ekiro kutaido endagamuntu egikuta egimenyewo mba nina photocopy eziwerako ze sitasasulidde era nga sendema ntereka akasente kulu matovu kucya tenti eno tenti eno ebaweereddwa olunaku lwaleero omukyala Eugenia Nassolo egenda kuyamba etya omulimu gwammwe nga mmwe ab'ebikadde Tenti eno etuweereddwa ku mulimu gw'ebikadde egenda tuyamba era naddala nga ffe tutunda emifaliso nti bwe nzija okutunda omufaliso nga gukubiddwa enkuba sisobola kufunamu era sibeera na kawogo kenziza waka naye bwe ntunda omufaliso nga guli fulesh nga mukadde naye nga tegunyogoga oba nga tegukubiddwa nkuba kitegeeza ngenda kuyingiza akasente akaki akatono tenti eno etuweereddwa okuyambibwa tukole tufune sente tubeere nga tusobola ate okugaziya naffe tugule tenti endala oba n'omulimu gaziwe tusobole n'okuyingiza akantu tukayingize mu nsawo twawuliddeko nga mugamba abantu nga boogera nti waliwo omuntu gwe mwasaba tenti n'abasuubizo gibawa ne pakakati mbadde temugifunanga osobola tubuulira ku muntu oyo omukulu Katolu Bwama yajja wano ng'atandika ebyobufuzi bye yatandikira wano wenyini wemuyimiridde wenyimiridde n'atugamba nti nze mumpe ebintu bino bye mutunda bigenda kuwona enkuba bifune omusana twamuwa akalulu wano naye tuyimiridde tumuga tugenda kuwagira nga tumuwa tusobole okutaasa emaali yaffe eno esobole okubeera nate kubwaki nkuba naye kaakano emyaka giweddeko ekisanja kiweddeko tatuwanga tendi gye yakola ki era mukyalo ono we yajja tumuga ffe twakowa bannabyabufuzi twabatamwa kubanga oli yatusuubiza teyakola ki teyaleeta yatusuubiza tenti tagiyeetanga tubadde tuli awo n'atukubako surprise n'aleeta tenti nga tetumukubidde na masimu naye n'agireeta mu kiseera kyola nti enkuba etandise okutonnya sebo mbadde nsawe abatulawo baka obusembayo basiibule abatulawo baka bwe mbawo obusembayo mbakubiriza ku guno omulundi twebeereremu tulonde pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu ngaffe abavubuka tumusoosowaze muvubuka munnaffe bwe tukka ku bammemba ba paalamenti tuwe omukyalo omukozi asobola nze ng'erubaka tulonde omukyalo Eugenia Nassolo kubanga kyatukoleddeko kiraba ambyulensi abakyala yabakolako naffe ab'ebikadde olaba tutuuseeko kati atolo anaagenda ku bakyala banneeko bokka babulayo katufune ne kubamya abalala waneno batubuulire onteekateeka eno kyewagirowoozaako amanyago amanya gange nze Michael Omukwaya mukulu Michael Omukwaya nsaba awo yanjulye ku batulawo babuulire okola ngaani mu kitundu kyo kitundu kino nkola nga vice chairman w'ekitundu wano wetuli akulira ebikadde bino ebiri wano byetutunda ebikadde bino tuyamba abantu abanaku abateesobola omwana wa bodaboda n'asobola okujja n'agula akafaliso n'agula ekitanda n'agula entebe ku bbeeyi eya layisi naye twebaza nnyo omukulu mukyala Nassolo kyatukolidde kyamaanyi nnyo abamu ababaka abasinze bajja batulimbalimba wano twasooka na Ken Rukyamuzi n'atulimba ebintu byammwe bino ndaba bifa nnyo ate nga muyamba abantu okubeera mu mbeera ku bintu ebya layisi naye nga batusuubiza busuubiza buli omu takola ki naye ono atulaze nga tannaba kuwadde genda kufuuka memba paliamenti n'atuyamba n'atuleetera tenti era tumwebaza nnyo okubeera nga atuyambye nnyo tenti eno gye babawadde erina engeri gyegenda oyambamu omulimu gwammwe tenti eno gyatuwadde tuyambye nnyo kuba ebintu byaffe kugeza bibadde bifa mu kiseera kino ekyenkuba omusana gukitta olubawo lwekitulakako lwekisuubudde sente omwana gawatanabakujja kugulako nekifiira awo ng'okumiikiriza naye ngaomusana gukyokya enkuba ekikuba kyonooneka olubawo ne lufa ne luggwawo netufiirwa sente zaffe naye kakati tenti eno egenda tugasa kuba ekintu ne bwe kinaamalawo omwaka mulamba era kiba nga bwe kiri omuntu anaaba alabisa jjo okukigula kijja kubanga kikyali nga bwe kiri nga kiramu bulungi tuyanza nnyo ssebo mu kiseera kino eno katufune omwami omulala naye atubuulire kyalowooza ku nteekateeka eno ey'omukyala Eugenia Nassolo so amanyago amanya gange nze Bosa James chairman wa Mumbao zooni e Mutondwe chairman olunaku lwaleero tulaba wadde gwe toli wa mu kitundu kino eno naye abantu ba wano eno bafunye obuyambi okuva ew'omukyala Nassolo bw'abaleetedde tenti egenda okubayamba okukuuma ebintu byabwe nga biramu nsaba omubuulire kikyolowooza ku nteekateeka eno ey'omubaka Nassolo enteekateeka eno ey'omubaka Nassolo nnungi nnyo era abantu bagyeyagaliramu nnyo era bagyagala nnyo okutwaliza wamu Nassolo bamwagadde abantu olw'ensonga
nti ye muntu yeka yagaliza ekifo kyo wa member of parliament mu Lubaga South atera akola ebyo abantu ebeetaaga nga tanagenda mu parliament era abantu yonna gyetambulira baga nti omukyalo ono bwali tuka mu parliament dalada talikolera bantu olaba akoze tanaba kugenda mu parliament kale abantu basanyufu nnyo kino kyokka si kyakoze omubaka Nassolo ambulance yagireeta nga n'omubaka alyo tanalowooza nti naagireeta eyo tenti gyolaba gyatadde wano omubaka aliyo yagisuubiza abantu ebbanga lino ekisanja kiweddeko tejjanga omubaka Nassolo mu mbaawo zooni emutondwe yasalawo n'angamba ngaze chairman nti njagala abantu bange abaana baabwe batasobodde kudda mu ssomero bafune emirimu gy'omu mutwe kubanga abawala gavumenti yabaleetera gundi skilling n'abafunira galagi we bayiga ebyokkanika naddala abalenzi abaana bagenda ne basoma yakatwala abaana ndowooza abalinga 8 mu mutondwe so naw omukyala kyakoledde abantu ba Lubaga South nga tanagenda mu parliament fe tukikubira mu ngalo era tusaba Mukama Katonda ono w'ekisa amufuka kamafuta ge omukyalo yagenda mu parliament kyetumanyi tujja kufuna nnyo era tujja kufuna ebirungi bingi mu Lubaga South twafuna omubaka asobola twasoka kufuna Damiano Lubega n'atuletera Papusika ne tufuna Kenny Rukyamuzi n'ayogera bulungi nnyo mu parliament kati twagala mukozi kubanga kati ono ye mukozi gwe tulina yesebo mukulu chairman enteekateeka eno etandikiddwawo mubaka Nassolo eyokubisa eyokwokyesaamu ndagamuntu ogirowoozaako kisebo ekintu ekyo kirungi nnyo kubanga tubadde abantu baffe badde babonaabona endagamuntu nze mu ofiisi yange nina endagamuntu eziwera n'ebikumi ebibiri nga bambi n'abantu babuliddwa engeri wa gye balina okujja endagamuntu zaabwe tugezezaako ziranga mu nkiiko z'ebyalo naye tetulaba na bantu bananyinizo so mubaka Nassolo abanga aleese enteekateeka eno eyokwokyamu endagamuntu ate ku bwereere kijja kuyambako abantu baffe butabuza ndagamuntu zaabwe at least zino duplicates izo ne bwe zibula naye nga original giterese ewaka era neyanza nnyo mwebaza nnyo maama oyo okuba nti ayiyize ekintu ekyo omukazi muyiiya nnyo simanyi na kumanya Mukama Katonda agenda mutuwanga kirabo yesewa chairman mbadde nsaba w'abantu abatulaba obubaka obusembayo obasiibule sewa bannalubaga South mwenna mbasaba mulabye omukyalo ono Nassolo Eugenia era mumuwe obuvunaanyizibwa obutukulembera mu Lubaga South kubanga tetulina mufuzi wabula ono tulina mukulembeze atukulembere Lubaga South egenda kukyuka okusinziira ku mbeera n'entambula gyatambuzamu ebintu bye kuba mukyala wa mazima kyagamba kino nja kikola ate era akikola bassebo ne bannyabo abampuliriza abalubaga South ono ye mubaka Katonda gwatuwadde alinga Bobi Wine nga bwe Katonda bwamutuwadde Bobi Wine era bwatuwadde n'omubaka Nassolo Eugenia neyanza neyanzeege mu kiseera kino eno katutambule tufunene ku bantu abalala ab'omu katundu kaneno nabo batubuulire biki bye balowooza ku nteekateeka eno ey'omubaka nyabo amannyago amannya gange mpitibwa Fatuma Nalwadda nga nkolera mu katale kano naye twebaza omukyala Nassolo by'atukoledde bingi era bye tusuubira mu ye atuleetedde ttenti abakyala abo tulina ebibiina byaffe atuwa amaseffuliya mu bibiina ebya munno mu kabiina atuwa ne tukozesa atuddukira mu bintu bingi yatuleetera ambyulensi era tumusuubiramu ebintu bingi nnyo atuleetedde ttenti batuba okubutaala wano abatunda ebikadde bibadde bife enkuba naye kati atuyambye atuleetedde ttenti bingi bye tukyamusuubiramu nyawo njagala twogere ku nteekateeka y'omukyala Eugenia Nassolo ey'okwokesaamu ndagamuntu enteekateeka eno ebayambye etya nga mmwe abalonzi b'omu Lubaga South era bannange etuyambye nnyo era tugyeyanziza nnyo etuyambidde ddala kuba endagamuntu zibadde zitugwako netusigala nga tetulina kati tugenda kutambula ne duplicate original tuzirekeye awaka nakyo tukisanyukidde nnyo ng'abantu butuuze b'oku butaala wano mu ndeeba mu kaseera kaneno katufune ku mwami wano ntwogereko naye naye atubulire ku nteekateeka eno ey'omubaka Eugenia Nassolo kyagirowoozaako sebo mbadde nsaba buli okubalayo baffe amannyago amannya gange nze Suleiman Mpindi twebaza omubaka Eugenia Nassolo olw'ekirabo kyawadde abatuuze baffe abakolera ku bikadde wano enkuba ebadde ebasumbuwa nnyo ng'enkuba bw'ejja emifaliso gyabwe gitoba
bulangiti zitoba nga tebalina wantu watufu we babisa bwe yajja ng'agenda yeebuuza ku bantu nti nesimbewo bizibu ki ne bamubuulira ekizibu kyabwe era ye n'akiteeka mu nkola. Tumwebaza, tusanyukidde wamu n'abatuuze ab'ebikadde. Naffe tusazeewo okwambala t-shirt zino, tusazeewo nti tuyingidde kubanga omukyalo oyo yatuwa ambulance. Waliwo mubaka aliyo yagitusuubiza n'atakikola. Naye ng'omuntu eno amazzi gamanyi otwala abantu ne mumunyulula nga temulina nabwe mumutuusa kiruddu. Naye kati okuba bukubi ssimu n'omutwala ekiruddu. Era tumwebaza nnyo olw'ebyo. Naffe tusaba nti tetujja mmuvaamu. Tubadde tukyali bwe tuti naye ffe tumaze ne tuyingira. Olw'ekirabo kyatuwadde, tusanyukidde wamu n'abatunda ebikadde era tuli wano olw'obbajagulizaako. Esebo. So, essaawa zino tulabye omukyala Eugenia Nassolo atongozza enteekateeka y'okwokesa mu ndagamuntu. Kikyolooza ku nteekateeka eno? Enteekateeka nnungi nnyo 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 kubanga okwokesamu ndagamuntu eri wakati w'15 n'omutwalo. Ate ffe abantu b'omu ghetto omusajja aleka 15 ewaka. So tasobola aleka 15 zakwokesamu ndagamuntu na 15 z'awaka. Bw'aba kituleetedde ku bwereere tukyebaze era abantu bakikoze bakijumbidde. Apoliisi bw'ekwata ndagamuntu erigino bamanyo zimenyamu tefe ndagamuntu gye tunaalya n'agimenyamu. So ate okugitwala okugifuna si kyangu, naye yange baagimenyamu. Twagwa mu bero DU naye ngijjayo ne ngibalaga nti ndi munnayuganda ne bagimenyamu. Bwe baagimenyamu ndi mu kustruggolinga kufuna ndagamuntu ndala ate nga ngenda kwesimbawo ku bwa kansala LC5 mu kitundu kino kyennyini. Esebo. Sebo, mbade nsaba osibule ku balabi baffe balina obubaka obusembayo. Abalabi bannange mbakubiriza nti essaawa y'enkyukakyuka teriiyo ndala. Essaawa y'enkyukakyuka teriiyo ndala, essaawa y'eno. Bobi Wine atukubiriza nti twebeereremu. Bannange nabbi gwe baasindika gwe tubadde tulinda atuuse. Mbasaba mujje twebeereremu abavubuka leero twenunule. Ekiseera kituuse abalabi bonna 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 abantu baffe mu nsi yonna wemuli ab'enjawulo. Mujje essaawa y'okumuleero muzuukuke musitule mulaalo zammwe. Mujje essaawa y'okwenunula y'eno. Tewaliiyo ssaawa ndala gye tulinda. Essaawa gye tubadde tulinda abavubuka ab'enkya tetukyali bankya, tuli bavubuka ba kaakati. Bwe tunaasubwa omukisa guno tuyinza obutaddamu kufuna mukisa mulala. Olaba naffe twazuukuse kati ŋŋenda kwesimbawo ku bwa kansala LC5 kubanga babadde nga bajja nga bava emukono bavaawa ne beesimba wano naye nga ffe aba wano twagayaala. Bobi Wine atuzuukusiza n'atuwa omulaalo bannassolo tufunye abantu ab'omu kitundu bennyini ti ayina waasula fakitore ze ziri muno. So mbakubiriza muzuukuke essaawa y'okuzuukuka y'eno. Esebo, mbasibula nga mbagamba nti essaawa y'okwebeereramu y'eno, tewakyaliyo ssaawa ndala. Tanzania sebo, omulungi andaba nga bw'olaba emabega wange abantu bajumbidde enteekateeka eno ey'okwokesaamu ndagamuntu zaabwe ebaweereddwa omukyala Eugenia Nassolo. Ng'era nga bw'olaba abantu bazzeemu bungi nnyo kuba abantu babadde bakomplaininga ku ndagamuntu zaabwe okubula n'okumenyebwa ebitongole ebikuumaddembe. N'omukyala ono abadduukiridde. Omulungi nno sigenda kusukkawaawo, munzikirize mbasibulire wano eno. Omuweereza wa mbadde Damba Eric, mweraba.